Akayimba ako manyi lwaki tukakubye kafitingira ddala mu expenditure ya Ivan Ssemwanga oba Rich Gang engeri gye yabeerangamu gye yaspendingangamu ssente ko kagamba nti nze buli wembeera bammanyi buli wembeera bantegeera ne wemba ndirudda wanze mba kwegamba dope stylist styling eri engeri dope yesinga nga ye yakabye. Okay, program tusaasaanya mukulika ey'omu kuwumula mutu kyagenda maaso ne expenditure y'omugaga Ivan Ssemwanga. Yayita abantu wangi nnyo nga muno mwe mwali clubs ez'enjawulo nga yaspendingirako ne mu London Club eri e Bungereza wano yalinga akanyuga dollars. Wabula omuntu eyalinga emabega w'ekintu kino yalinga nga Zari. Olunaku olwaleero tugenda kutunuulirako ku buvidiyozi obumutwe ebuuze lwaki Zari ono. Mbalage ne ku kavidiyo akamu ng'abaana b'ebbo munnange bali eri bali mu kusekanseko ng'ate kitaabwe akoze eki afudde. Abantu bangi nnyo baavaayo ne beebuuza nga basinzidde ku buvidiyo bwo naye ate mbagamba saagala mwanguwe ku jajinga. Olunaku olwaleero tugenda kuba tutunuulira lwaki taata waabwe akulira ekikalu yinda avaayo amangu ago ne yeetonda ng'ate ye omu ku be tubadde tumanyi nti tebakwatagana na Zari. Saagala oveewo. Netonda ensobi zonna ezize zibaawo obuzibu bwonna obadde obutonotono netonda kuba famili nze nga taata w'olujja netonda nkiddamu nze omwami Luyinda Habat netonda ensobi zonna era nga taata w'olujja tusigale bumu fenna mu famili eyo era tugenda kukola bumu mwebale nnyo mwebalire ddala tuwerekere Don Ivan Ssemwanga mutabani wange omugenzi era tumusibule mu kitiibwa ekimusaanidde.
Abantu abasinga bangi balabibwako ku mukolo gunene nga mwe mwali n'abagagga ab'enjawulo mwali mu mikwano gye, naye kyenyinza okugamba nti abantu abasinga abajja kuneeno abamu baali bazze kulaga swaga, baali bazze kulaga ssente. Muno mwe mwali emmotoka ez'akabiizi, hama zajja zaaliwo, nga n'abasinga nga womanyi nti Ivan Ssemwanga abadde big spender. Muno mwe mwali n'abo abaali beesimbyewo ku kifo kye, naye olunaku olwaleero ndi musanyufu nnyo okulangirira nti gwe tugenda okubanja Donny Jim. Bakulonze dda, bamulonze oyo gwe tubanja mu December. Okay, banyonyi abaali beesimbyewo nga muno mwe mwali Bahati. Bahati ye kyemujjukirako nti yapangisa limousine eyo yali UAP, ne bakwata number plate ne bagibikka ne bateekako ebipapula nga biriko Don Bahati. Bahati oyo si mugagga bulungi, era oyo ye mujjeemu nga nze kimula mulisi. Okay, nyinza omuzaamu, tujja kulabagana tulaba Bahati ebituufu oba osobola okusaasanya ssente. Mpozi mulimu omulala atalabikakawo baali bamuyita Heavy, ngono y'omu ku abo era sitiirwa baali beesimbyewo mu kudda mu kifo kya Ivan Ssemwanga. Twafuna opinions z'abantu oba ebirowoozo by'abantu ku muvubuka ono gwe baalonda ne baza mu kifo kya Ivan Ssemwanga, naye olowooza asobola okutuula mu bigere bye? Naye nga kyenyinza okugamba ku Ivan, abadde musajja mulungi atasobola kuzibwawo kuba abadde leaders. Tetulina abasajja abalala balina ssente nga South Africa, naye nga tebasobola kukola bintu Ivan byebannaakola. Tasobola. Ivan tabadde mukodo, muntu w'abantu, teyeeraga, tasosola, buli kigwawo. Abantu baffe abadde batufaako South Africa, Ivan abadde ayimirirawo era ngumanyi omulambo gujja genda. Buli kizibu buli muntu kyabeerawo, baafiiriddwa eno maama we oba muntu we nga Ivan bambi abeerawo. Tusaidwa nnyo Ivan kubanga tube tubeera naye nnyo, naye Mukama bwatyo bwe yasazeewo naye kibi nnyo. Mukama mubufunze. Abadde balowooza ku kifo kye bakireke, tekiddizikawo. Ekisoboka Ivan bingi atali mu kintu kimu, ali mu bintu bingi, kubanga ffe abadde babeera naye eri tetumanya kyakwogera. Ivan waatabeera ni waabazzeeko eno nga ffe tuli eri, olaba ngeri olunaku terugende bananga Ivan. Ajasobola ozijjamu kubanga with time buli kimu kyonna kyonna kigenda beera bulungi, era naye musajja w'amaanyi nnyo era nga wenkugamba. Hey! Ne wankubadde nga ye bamunyooma, naye omwana omutono bangi gwe mumanyi nga Prince ng'ate ye Don Jim oba ye Don Jim, naye nga bamwita Don Jim, naye yavaayo neyeewozaako. Oluvannyuma lwa famiri ya Ivan Ssemwanga okuvaayo n'enfuna obutakkanya ne Zaring, era ojjukira wano baalina emuyenga ne bamusikaasika ne bamuvuma bingi nnyo. Bw'ati enkeera yasuubirwa okubeera nga atuuka mangu ku kuziika, wabula yalwawo nnyo, ndowooza ng'ali mu kwetegeka okw'amaanyi. Yalabibwako essaawa ze yajjirako ng'ali mu V8, muno mwe mwali nno ne famire ye, wabula ng'aliko abakuumi bangi ng'oyinza okugamba nti bakanyama bonna abamazeeyo e Kampala, baali batambulira ku mmotoka ye. Ndowooza ng'agezaako okwewala obuzibu bwonna obwandivuddeyo ne bumutuukako olw'okuba nti yafunamu obutakkaanya ne famire ye. Ku lunaku luno eno Diamond Platinumz yali asuubirwa okubeera ng'alabibwako era nga yali asuubirwa okuleetebwa omwami Jack Pemba mu kahelikopita. Naye kyewunyisa nti Diamond Platinumz teyasobola kubeera ng'alabikako lwa nsonga n'abaali bamwesunze okubeera nga bamutuusaako, ate obuzibu baali bangi nnyo nga bo balina essungu liri eri nti Zari akyawa atya Ivan Ssemwanga ate n'agenda ew'omu Tanzania. Diamond Platinumz agateko n'okubeera ng'aleeta akamanyiro nti agenda kubeera ng'ajja okuziika. Abasirikale abapoliisi mujjeeko munda wano munyambeko saidi y'emmanju enju. Abasirikale bapoliisi era nja kusaba akontolinga embeera eyo abakayingira, tusaba tukakane mpolampola, mujje mpolampola. Ate bwe tukomawo ngenda kuba mbawa abantu abo abaawaayo amabugo. Mwalimu abagagga bangi nga muno mwe mwali n'ab'omu Kampala wano Kirumira, mutabani wa Kaguta Museveni Muhoozi naye yasobola okubeera nga weeza condolences ze n'amabuga ago. Leka tukomewo tovaawo.